Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Olunaku olwo njagadde mu abaami wamu nammwe abakyala mbabulire ku sitayiro eyo egenda obbayamba. Mwe abaami mwogera nnyo ekintu nti abakyala, nti mukyala wo tata mazzi, omukyala talina mazzi, omukyala ali bw'ati ne bw'ati. Ku nsonga eyo ey'amazzi abaami mukyogera nnyo, naye abakyala abasinga amazzi ago baba bagalina, naye mmwe abaami mulemererwa okuggyayo amazzi ago. Ekyo kibeerawo bulungi nnyo kuba omukyala oyo oba oteekeddwa omumatiza, okumulaga ebyo ebituufu ebibeera mu mukwano, naddala mu kadde ako. Omukyala oyo amazzi gaba gajja kuvayo singa onaamatiza omubiri gwe wamu n'obwongo bwe. Ebiseera ebisinga amazzi gaba gajja kuvayo bulungi nnyo ogalabeko. Kakati njagadde mbabuulire sitayiro emu gw'omwami gy'osobola okukola mukyala wo n'obeera ng'osobola okuggyayo amazzi ago g'oba weetaaga okulabako. Omukyala oyo wanaaba agalina gajja kuvayo gonna mu buyitirivu obungi obw'ekitalo. Kisookera ddala gw'omwami, mweteeketeeke bulungi nga mugenda kukola omuzannyo ogwo. Omuzannyo mba mugutuuseemu, gw'omukyala weebakewo kya bugazi nga sitayiro eno eya bulijjo gye musinga okukola. Kati amagulu beera ng'agawanikawo mu bbanga ate ng'ogagaziyizza. Kati ggwe omusajja nkusaba odde emabega w'omukazi, beera ng'afukamira. Omwami oyo wanaaba afukamiddemuko ng'ali mabega, ojja kulaba nga buli kimu kyekola kyokka. Ojja kulaba ng'akantu ko nga kasobola bulungi nnyo okuyingira mu mukyala oyo. Beera ng'okayingizaamu nga bw'okaggyamu, bw'omala osobola okukakwata kennyini akantu ko n'obeera ng'okayisa ku mukyala oyo, okayisa ku kabin n'obeera ng'oyisaako akantu ko mpola mpola. Tokakuba nnyo, nedda, kakube mpola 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 mpola, oba tokayite obeere ng'omukuba ako ke bayita ak'embalala, obeere ng'okamukuba mpola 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 mpola. Kwega tomukuba nnyo n'amaanyi. Bw'onaamukuba n'amaanyi obeera ojja kuba omuleetera okulumizibwa. Kitegeera ekyagala kijja kufa bimutame by'oli mu kumukola. Obeere ng'okakubaakubako okakubaakubako omukyala oyo ogenda musumulula bulungi nnyo, agenda kutandika okuleeta otuzzi, n'oluvannyuma amazzi gajja kujjira ddala bulungi nnyo, ogalabe nga gayiikira ddala. Gwe sigala ng'okakuba. Mwe abaami mugezeeko okufuba okulaba nga mukola ebyo ebijja okuleetera omukyala oyo okubeera ng'anyumirwa ekintu ekyo ky'oli mu kumukola. Ekyo ky'oba oyagala okulaba ku mukyala oyo obeera ojja kukiraba bulungi nnyo, obeera ojja kukifuna. Kati n'olwekyo mwe abaami mugezeeko, gezaako okulaba ng'okola sitayiro eyo nga bwe nkunnyonnyodde. Omukyala wo ajja kuba aleeta bulungi nnyo amazzi ago agamansuka, wanaaba agalina gajja kuba gajja bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, ajja kwongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mbeere bulungi, mweraba.